Mbaniriza ku channel yange nate. Leero mu video yaffe tugenda kubeera nga tulaba batya osobola okubeera nga preparinga ebinyeebwa biriko coating oba coated peanuts. Byangu bino byakubeera nga okola. Beera nga ofuna ebikopo 2 eby'ebinyeebwa oba ekikopo kimu n'ekitundu, nakozesezza nze 2. Oluvannyuma tandika okubeera nga obironda oba kye tuyita okubisootinga, oggyemu amayinja, oggyemu obukyafu bwonna obuyinza okubeera nga mwebuli, oggyemu obwo obunyeebwa obuba bwakala because bwa tebugenda kuwa results nnungi, naddala eri ggwe ayagala okubeera nga eno recipe ogikola obeere nga otandika okuba ng'ogitunda mu dduuka lyo oba okubeera ng'ogiguza ba clients online. So beera ng'osootingamu oggyemu obwo bwonna bwonna obutono obuyinza okubeera nga mwebuli, then oluvannyuma nga tumaliriza okubeera nga tusootinga ebinyeebwa bino, beera nga obigatta mu bbawero oba esseppiki oba akataasa, gattamu omunnyo tablespoon oba ejjiiko zino eza sukaali ejjiiko nnamba, oluvannyuma bisookinge mu mazzi. Okubisookinga mu mazzi kiyina benefits nnyingi nnyo ekyokubeera nga ebinyeebwa bino tubisookinga mu mazzi. Amazzi gasobola okubeera nga gali warm oba nga gali hot, oluvannyuma tugenda birekamu okumala eddakiika 15 ku 20. So biteeke ebbali ogende mu maaso okukola ofune haafu kaapu y'amata n'eya ssukaali obeere nga bino byonna obiteekamu. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tuyiwamuko ne ka vanilla okwongera okubeera nti tuteekamu flavour ennungi. Tabula paka nga ssukaali yenna adissolvinze bulungi nnyo. Eno nayo mixture obeere nga ogiteeka ebbali kuba tugenda kubeera nga tugyeyambisa awo mu maaso. Mbasaba mubeere nga musubscribinga tonnaba kubeera ng'osubscribinga ku channel yange okubeera ng'onnyambako okuba nti channel yange ekula. Likinga osharinga video with your family and friends. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tufuna eŋŋano ekikopo kimu ne 3/4 ez'eŋŋano. Muno tugenda kubeera nga tugattamuko rice flour. Rice flour ono agenda kubeera nga ayongera okubeera nga bimeekinga crispy bulungi nnyo because rice flour alimu crispiness eyo. Then nakozesezza baking powder ne nkozesa nutmeg, then oluvannyuma ne ku munnyo omutonotono ne mbeera nga ntabula ebipimo mbibatereddewo awo waggulu. Then mbeera ng'otabula dry ingredients zonna zibeere nga zeetabudde bulungi nnyo, nazo ogenda kubeera nga oziteeka ebbali, tugenda kuba nga nazo tuzeeyambisa awo mu maaso. Oluvannyuma ng'ebinyeebwa bino omaze okubeera ng'obisookinga, beera nga kati oluvannyuma lw'eddakiika 15 ku 20 obiggyamu odraininga amazzi bwe gatyo ogalaba kkala gye gafuuse, then beera ng'obiteeka ku tray obiterezeeko bulungi nnyo, obiwe space bisobole okubeera nga bikala. Osobola okubeera ng'okozesa tray nga 2. Oluvannyuma nga bimaze okkala osobola okulaba nti kati bimaze okkala nabyanise wabweru ku musana. Kino kiyinza okutwalira essaawa ng'emu ku 2 okusinziira ku musana. Singa guba mungi osobola okumaliriza akaddakiika katono nga bikaze, then beera nga kati obizza mu bbawero gye tugenda okubeera nga tukoleramu. Otandika okubeera ng'oyiwakoko amata matono, osobola okukozesa jjiiko nga 2 ku 3 zino zi tablespoon n'obeera ng'otabula. Oluvannyuma tugenda kubeera nga kati wano tutandika okubeera nga tugattamu ne dry ingredients ziri eri ze twatabudde. Makinga sure nti byonna biri coated, biri wet bulungi nnyo. Na transparency mu bbawero endala because kano kabadde katono. Then tandika okubeera nga oyiwako eŋŋano eri gye twatabudde ne ingredients endala ze twataddemu. Ogende mu maaso otandika okubeera nga ebinyeebwa bino obikootinga. Osobola okubeera nga wakozesezza coconut milk oba n'obeera ng'okozesezza mata ng'ago ge tukozesezza. Then ogenda ogayiwako n'okootinga n'omakinga sure nti ebinyeebwa byonna biri wet, then n'ogenda ng'oaddingamu eŋŋano mpola mpola nga w'obiwewa n'obeera nga okootinga. Tugenda kootinga kino okikola mu phases ez'enjawulo. Oyiwako amata katono n'ogattakoko eŋŋano oba mixture eyo ya dry ingredients ze twatabudde, n'ogenda maaso n'obeera nga obiwewa bwe nti nga bwe nkola nga bw'omakinga sure nti byonna byekootinga. Then w'osanga ebiba byekutte because bigenda kuba bisitiikinga lwa nsonga buli w'obiyiwamuko ekintu kyonna eky'amazzi oba nga amata like byereetera okubeera nga byekwata. So omakinga sure nti ebyo ebyekutte ogenda obiseparatinga mpola mpola. Kino kikole ogende mu maaso okubeera nga
okootinga ebinyeebwa bino paka nga amata gaweddewo g'oba wakozesezza, paka nga eŋŋano gy'oba wakozesezza nayo yonna eweddewo, ng'ofunye ekinyeebwa ekiri coated bulungi ennyo nga naawe kennyini osobola okubeera ng'okiraba nti kiri coated. Nkusaba atannaba kubeera ng'onyiga kade kubeera ng'otaninga on notifications zo, obeere ng'onyiga kade. Buli w'onyiga kade genda maaso awo wennyini era onyigewo olabe ku all notifications nakwo obeere ng'onyigako, obeere nga notifications za video zange zonna ozifuna kuba osobola okubeera nga wasubscribinga naye nga notification tozifuna. So kiba kitegeeza nti tewanyiga ku all notifications. So genda maaso awo obeere ng'oddawo onyigewo, obeere nga notification za video buli wemba ntaddeyo video obeera notified mu kaseera konna ke mba mpostingiddemu. Ngezaako okumakinga sure nti mpostinga video every after a day. Ebiseera ebimu nemererwa but ngezaako okubeera nga makinga sure nti mpostinga video every after a day. Neeyanza nnyo okubeera nga mumpagidde musubscribinze. Oluvannyuma nga olaba nti ebinyeebwa byonna biri coated bulungi nnyo, ogenda mu maaso n'otandika okubeera nga obisengejja such that eŋŋano eri eyinza okubeera ng'ekwatiddemu ogiggyamu, n'ebyo ebiba byekwatidde n'obeera ng'obiseparatinga, bwebyo ebiba bisitiikinze n'obeera ng'obiseparatinga. So ofuna akasengejja nga kano akasobola okubeera nga kalimu obutuli obunenemu, nekikuyamba okubeera ng'eŋŋano eyo esobola okubeera nga egenda wansi eri n'obisengejja bulungi nnyo oleme kubeera ng'ogisiikiramu. Osobola okulaba nti ne mu bawero wansi ebinyeebwa bino biba bisitiikinga, so nabyo omakinga sure nti nno nabyo obiggyayo bulungi nnyo, obiyiwakokko eŋŋano n'obeera ng'ogitabulamu, nabyo byennyini ne bibeera nga bibeera coated bulungi nnyo. Kino kikole paka ng'oli satisfied nti ebinyeebwa byonna biri coated bulungi nnyo, nga amata g'okozesezza gaweddewo, nga eŋŋano gy'okozesezza nayo eweddewo, then tugenda kubeera nga tubiteeka ebbali. Osobola okulaba nti kino nakikoze naye obudde bwabadde buzibye ng'obudde bugenze. So n'ensalawo nti nja bisiika enkya, nasazeewo n'embeera nga mbitereka mu oven mu bawel bulungi nnyo paka olunaku lw'enkeera. Osobola okulaba nti enkeera ebimu nabitadde mu fridge ne mbisuza mu fridge, ebirala bino ne mbeera nga nabisuzizza just mu bawel nga mbitadde wansi mu oven nga teriiko. So kati teekako pan gy'ogenda okubeera ng'osiikiramu, giteekeko ku medium heat, oluvannyuma beera ng'ogattamu butto amale okubeera ng'asiika oba nga deep fryinga ebinyeebwa bino. Oluvannyuma ng'amaze okuba ng'akyamuka beera ng'ogattamu ebinyeebwa. Bw'obigattamu tobitabulamu there and then, lwa nsonga kino kigenda kubeera nga ojja kuggyako coating ate nga twetaaga ebeere ng'esigala ku binyeebwa bino bulungi nnyo. Nti osobola okubeera nga obisiika coating yonna newekkakkana ng'esigadde mu butto. So omakinga sure nti tobitabulamu, bireke paka ng'olaba bitandise okubeera ng'ebibrowninga bwe biti nga bwe bifaanana. Awo kati otandika okubeera ng'obiggyamu n'obeera ng'obidraininga on a kitchen towel. Ebinyeebwa bino osobola okubeera ng'obi-addingako value n'obeera ng'obi-addingako spices ez'enjawulo, oba n'obeera ng'obi-addingako flavors endala, nti already bigenda kubeera nga bikuwa result ey'ekinyeebwa ekiri sweet because tukozesezza coating eyo erimu amata, erimu ku ssukaali. So osuubira results y'ebinyeebwa bino okubeera nga biri a bit sweet, but osobola okubeera nga obyongerako coating ku sweetness eyo n'ogattako a little bit of a spice eya paprika ne chili powder n'obeera ng'ofunye peanut masala. Ebinyeebwa bino bijjamu nga byakabrowninga kuba wobiteeka wali ku kitchen towel biba bikyalimu heat eyo ebisobozesa okubeera nga bigenda maaso era okuba nga bikyuka mu kkala. So obiggyako nga byakabrowninga, osobola okulaba nti kati ekinyeebwa kiri ready nnyo. Coating osobola okulaba nti like yasitiikinzeeko bulungi nnyo n'ebeera ng'eremeddeko bulungi nnyo. Waliwo w'okola ebinyeebwa ebya coating zino ne weesanga nga coating yonna esigadde mu ntamu, then osobola okubeera nga kati obipackaginga nga bimaze okuwola. Peanut masala leero nakozesezza this chicken curry, erimu paprika, erimu chili, erimu omunnyo, erimu cumin, erimu other spices endala.
era obeera nga ofuna peanuts eziri sweet ate nga zirimu n'akakakaawirira because coating gye twakozeseza yabadde ewoomerera ate chili oyo abeera akaawirira, so obeera nga ebalansinga bulungi nnyo testi ne zibeera nga ekuwadde ekinyeebwa ekirungi ennyo ddala. Osobola okubeera nga yetaaze peanuts zino, osobola okubeera nga nzikolera ako akatin mba nja kagguza ku $30. Osobola okubeera nga ontegeezako mu comment section and we link up. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Check out my other recipes. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Until next time, thanks for watching.